Edobuyo sebo njagala ogolokoke emukulu abasigadde nabweru bonna esebo nja kubasaba basooke bakkubire mu ngalo ng'ate lwaki kubanga lwaki bakkubira mu ngalo bwe tutuuse Namayumba bibadde bingi ebigenze mu maaso ate byo bye batategedde emukulu kati wenjagalira mu seconds nga ziizo wekennyini oba nnyonnyole biki ebibadde Namayumba. Era nze ndaba bali ku lugero lwa Muganda Oluliwa enjala bulwadde omukkuto mugayaala ofunze ndaba buli omwanga yadde musooke mupengalo ttiimu yonna tuwulire tebannabagayaala tebannagayaala bano nno mukulu bo bazzukulu ba Kasujja Busujja njagala obategeeza bino nti bwe tuvudde mu nnyumba bwe tuyingidde mu nnyumba tusanze bataata bajjajja bamaama ne bassenga nga batulindiridde era batubuuzizza nti mmwe baani ne tubagamba ffe bakalungi Franka ne batubuuza baani abatuzaala ne tuboogera ne batubuuza kye tweddira ne tukyogera nti ngeye akabbiro kkunguvu ne batubuuza mwayonka mutya tubaga nti maama omulungi ennyo Kanyabirezi Nakabutuzi wa Mpologoma muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi erwadde Matugga n'abakulu ne batubuulira ebyawana eby'omutima n'abambejja bamaama era ng'omwana gwe tutwala n'ava mulamba n'olwekyo tewabadde kitulobera kutuzaala mu nnyumba eno taata n'asaba omutwalo muto wange Franka n'akwata omutwalo ogw'ente ennamba n'agukwasa taata n'alabanga ente temala n'ayongerako kigambo kya Katonda ekitaggwaawo n'awaayo ekitabo ky'omutukuvu ekitabo ekitukuvu bw'amaze okuwaayo ekitabo ekitukuvu naga n'ebisomero lye natandika eryewaffe Luwafu waliwo omuntu atanyamba nnyo naye nga yeetaaga okuyamba taata baasa n'akwata baasa n'amwongerezaako taata n'awulira obuzito bw'omutwalo era n'alangirira n'agamba byange nange ne mmanya nti taata waawano abala kituufu agenze n'alangira naga Mukama Katonda omulungi ow'ekisa agaba obukulembeze obw'ensonga gabira omwana omulenzi gwenzadde maka gano abeereko pulezidenti wa Uganda. Essaala ya taata mulingiwulidde ng'ennyambye annandyagadde okulaba ku Franka nga ye pulezidenti naye ate nennenyika nnyo omutima neŋŋamba olaba omukulembeze omu atukulemberedde 3 naye Franka anaasanga ddi obukulembeze bwe taata bwamulangiriddeko naate oluvannyuma nemmala neŋŋuma nenziramu amaanyi neŋŋamba obwa Uganda bwe buli mulema waakiri aligenda n'abulya mu Amerika kubanga n'Obama obw'e Kenya bwe bwamulema yalya bwa Amerika nendaba okubaza kwa taata nga si kubi kubanga omulenzi wabeerera pulezidenti ate first lady aba muwala wammwe kituufu tuba first family nange awo nenteekawo ekibalo kyange ekiriwa nze ate abadde ng'omwogezi ku mukolo gwa Franka kalungi bw'abanga yakutte ekintu ye pulezidenti nange anoonyezayo ka minisitule akatonotono awo n'akampa nga minisitule ya finance okweyagaliza kwava ani akuba amasasi mu lujjudde ati kati ebyo byonna bubonero bwoleka nti omwana tuye aliseeti nze kaakati olaba byembadde njogera mbadde mbyogera nga mmanyi nti oli akyali naye bw'aba atuuse kantuuze buntwe yange